ne mugamba ekyamazima tubonyeebonye nnyo okulaba nga tutuuka wano we tutuuse kati ate tukwate ebintu tuddemu tubitunde ate oluusi siwonye nga nfudde n'omukazi omulala gw'onaawasa ate era muddeyo okuzira omuboneebone ne mugamba totunda tubireke bwe mba wakuwona ndiwona bwe ndiba siwonye bwe ndiba nfudde oli wasa omukazi omulala muleme kudda mu mbeera ya kubonaabona tomanya mukama ayinza okusasira oluusi oli wasa omukazi na nnyoko n'atamuloga ye n'azaala abaana oli baliisa kine mugamba tukiveeko ekyo eky'ettaka era tetwatunda kino ekikere ekyowulira bwe kiba kikaaba kitwala dakika nga mmekaawo ng'okiwulira era kikaaba nga woowulira ekyo ekikere kati ekyo ekikere eky'obuloboozi obunene nga wokiwulira nekikaaba nekisirika nekiddamu nekikaaba nekisirika oba ekitegera weekityo we kiba kitandise okukaaba weekityo wekikaaba ekimala wekisirika wekiddamu neera wekikaaba olumu newemba nga oba ngenda mu kyalo olumu kikaabira ne mu ttaka enewe nandigambye nti wakiri kyandibadde kikaaba singa mba sirina peyini naye yo peyini mmazeeko emirembe naate nga ate ne maama enyininyini yewera agamba tetulizaala mwana kuba bange mmaze naye tugenda kweza myaka 10 kati ate n'ekirala kyenkulekeddeyo nga tukyali owooli omwami yamugamba ogamba otya mukazi gwe nti weegaana obulogo nti toli mulogo nga ono mutabaniiwo wabadde omukubisizza laddu era laddu eyo lwakuba yasangawo akabizzi ewaka akabizzi ke yakuba ate laddu yali yaddi anti kati yayagala ate ono mutabaniiwe kubanga jjukira gye bagenda eri owooli omusajja eyatukubira ssimu bagenda abantu 3 kwaliko mutabaniiwe nga kuliko mukamwana we ne maama ne bamugamba nti gwe bbaawo olwaleero bw'afa tewali muntu mulala amusse nazaalawo yagenda okutta muki mutabaniiwe kati mutabaniiwe najja nga atabuse kati ndowooza ono mukutya nti omwana ono ayinza okunnumba nanzita kwe kwagala atambule amukubise laddu amutte kati ebyo naffe twabimanyirawo oli omusajja kati omusajja n'amugamba nti okumanya mukazi gw'oli mulogo mutabaniiwo tewamusindikira laddu emukuba emutte nti olw'okuba agenda kutandika kulalaase mu kyalo nti wagenda okumutta kati awo oyo mulamu wange n'agamba muzeeyi kituufu wamma laddu ye yakuba akabizzi kange n'ekatta ku bba wange omumaama ekintu kye yali yamuteekako omukyalo oyo n'akimuggyako anti yali yamuwonga kubanga ekintu kye yamuggyako kyatugambanga mbu kati ffe nte yaffe mugitugyeko mugenda tuwaaki feno nte yaffe kwe tubadde nga tunywa ekitegeera nti kati ffe nte yaffe ffe twagala nte yaffe era omukyalo oyo yayisibwa bubi nnyo Munna bizinesi tumbula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna obukadde n'obukadde wa bakasitoma mulimu ki gw'okola bw'olanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubire ku nooti 755 57 44 18 Wonders Just okuyamba guba mutima. Tukyali mu mbozi zaffe oba mu mbozi yaffe n'omwana oba omukyala amuyita mukyala kubanga yagenze n'agamba oba yagenda n'agamba nti nno bamulanga mukulu ndowooza ku mwami kati simbadde simanyi nti n'abazadde kibanyiiza nga bavubuka bato nga bakyala bakulu. Twatuuka nga nsisinkana omwami kati bwensinkana omwami yali alina ku ssomero waakola nga nange nina wenkola omwami nansaba mwagale konze ne mugamba nti nze emyaka gye njagala togiweza nemugamba nze njagala muntu mukulu abakuze ebirowooza emyaka gyammwe ebiseera ebisinga mutera kubeera abayaaye nangamba nedda omuntu n'omukulu osobola omufuna naye nga muyaaye nagamba naye nze ne mugamba nze njagala muntu wa kwezimba saagala byakutuulidde kidongo kiriridda watugende kucakala bicakasi ne mugamba nedda njagala tukole nga bintu byakwezimba bw'obeera nga
oli serious ogenda kubeera nange nkusaba ekintu kimu tukwatagane tukole twezimbe. Nangamba nti kituufu era nange mbaddengawo nga nsaba Mukama Katonda ampa omuntu ayinza okunzimba oba wetuyinza okukwatagana enzimbe. Kati ne mugamba kale sooka ompeemu obudde. Ne tubeera wayita emyezi nga 3 ku 5. Naddamu nangamba naye ekintu kye nnakusaba. Ne mugamba bw'oba ng'oli serious nga oli serious okubeera nange nga mu bintu by'okwezimba ndyoke. Naye bw'oba omanyi nti no just oyagala byakucakala kulya buli ssente mba sijja kusobola. Nagamba kituufu nange kyenjagala nga nkwatagana na mwami nga tubeerawo nga sooka afuna obusente nga ngamba nfunye sente bwe ziti nga jjewa nga mbuuza oyinawo sente mmeka nga mbuga nyinawo sente bwe ziti nti mu kyalo waffe baŋŋambye waliyo akataka ke batunda. Ne tugatta sente ne tugula ettaka akaasooka. Kati ne tubeerawo kati tutwala ebbanga lyali lya mwaka nga 1.5 nga ngamba naye twandizadde. Ne mugamba sisobola kuzaala first of all nze simanyi wammwe ate kaakati omuntu osobola okuleka ng'omuntu omufunyisizza olubuto n'obula. Naye wano wemba mmaze okulaba ewammwe ne bw'onfunyisa olubuto n'obula omwana waba afunye obuzibu nsobola okukola ki okumutwala ewammwe. Nangamba nti kale kati kiweemu obudde. Kati wayita emyaka 2 ne tukola ki n'ategeeza maama we. Maama we n'amulaga nti asanyuse era ne tukwate ku tukola ki ne tugenda. Bwe twagenda baatwaniza bulungi nnyo ne tulya emmere ne tunywa n'ekyayi. Naye kati bwe tumaliriza tuba tufuluma enda okulya amagulu g'abanga agasanyaladde. Namuga wabula mpulira amagulu gasanyaladde ate gantujja. Nangamba oba otudde nnyo. Namuga anyway simanyi. Kati kyatwala akabanga ne tutambula ne tugenda. Namperekera kati nze ne ŋŋenda ewaka. Simanyi naye nga omukyala Kirabo emboozi gye tukyali nayo tetunaba kugimaliriza. Nsaba okujjukizaamu akatono ennyo ku mboozi eno. Twakoma nga Kirabo atubuulira nti gye baagenda mu ssabo gye baalaga maama yali akkiriza nti ddala kampeeyo akasente zijanjabe Kirabo okusinziira akasente omusawo w'ekinnansi ke yagamba. Awo omukyala n'akkiriza n'agamba kituufu omuwala kituufu nakikola naye nali simanyi naye ngenda kumujjanjaba. Ebintu ebyo abyogera ng'aganya okukwata ku biri bye bamugambye. Yagaana okukwata n'amala n'akkiriza yekka na yekka. N'agamba kituufu ekintu nakikola naye nange nali simanyi nti kigenda kuvaamu ebyo era nali simanyi nti kigenda kubeera bwe kityo. Naye kangende nnoonye ssente omuwala batandike bamujjanjabe. Kati omwami n'amugamba nti omukazi ono okuwona nga tumaze kusimbulawo bintu awo ewaka kubanga era ne bwe tunaamujjanjaba wano era olumbe luvaawo waka gw'olusindika tagenda kukola ki tagenda kutereera just kugenda kubeera nga kuweweezaako buweweeza naye nga tagenda kuwona kubanga olumbe gw'olulina ebintu gw'obirina. Nagamba nedda kati kangende nnoonye ssente ebintu ebyo ojje obijjewo n'omuwala omujjanjabe. Naye kati kangende nfuneko ssente ezimu ogire ng'ojjanjaba omuka mwana noonye ne ssente endala tukole ki tujjojjewo eddagala eryo. Kaakati eri n'alekayo egyali emitwalo 12 bagire nga banzijanjaba. Musajja n'atandika n'agira nga mpa eddagala nga nzijanjaba. Before okuteekayo emitwalo 12 omusajja yababulira nti nze mba ngenda kubajjanjaba neetaaga ssente bwe ziti. Yayogera naga okugjawo ebintu ebyo kubanga byamaanyi njagala akakadde kamu. Yagamba akakadde kamu nagamba mugulireko n'embuzi nga kuliko n'enkoko. Kaakati kati ono we baagenda ono mukadde we yagenda okufuna ssente bw'alinayo mu bibiina byabwe n'agenda n'afuna ssente. Nze ngolwo nkyaliyo eri kati bwe yagenda okufuna ssente ono bawange nga bamubuulidde owali embuzi gye baabatuma ng'embuzi agifunye kati ng'embuzi ebulako kimu kusasula bakubira oli omwami nti embuzi tugifunye tufunyewo ne ssente bwe ziti
ajja atugirewo ebintu. Omukyala ate bwe yaleeta ssente teyagamba yayina ebizibu ebibye. Nze temumbulira nze nina ebizibu byange bintawanya ate namwe muleeta gasiya wammwe temumbulira. Bakanda kubanja ssente aleete ssente naguno gwakayagana okuleeta ssente. Leno mu kukkiriza okwo maama n'agenda era kituufu nti ssente yazifuna naye ate bwe yazifuna yabagamba ate ebyo ebiddako temumubuulira teyeetaaga kumanya. Kiki ekyaviirako maama ono okuba nti ate amenya endagaano kanjiyite endagaano. Lwaki yamenyawo ekyo kye baali bakkiriziganyizaako okuba nti ajjanjaba omwana ono kubanga omusawo yamala n'abagamba nti teri kyakibonyabonya mukyalo ono okuggyako maama bye yakola ng'era bineeno byakolebwa wakati mu ddiro we yatuulanga n'akwata emmindi n'afuwamu kaawo ndowooza ekizibu kyalingaawo. Kale oyinza okuba tomanya bibeera mu ssabo gwali eyo ate omulala oyinza okuba nga omanyiikokko njogera nammwe abatambuddeko. Ebibeera mu ssabo bibeera biyitirivu nnyo naye kisinziira ku bulwadde bw'omuntu oba kisinziira ku kiki ekitutta omuntu oyo ew'omusawo oyo ow'ekinnansi. Emboozi y'omukyalo ono tugikutte mpolampola bati tusuubira nti gye tunaakoma anaafuna oba oliawo obwenkanya mu ngeri emu oba ki oba endala. Kale nkimanyi nawe olindiridde okumanya kiki ekyali mu ssabo mu kaseera ako nga maama alemereddwa okutwalayo ssente omukyalo ono ajjanjabwe. Nnyabo nkwaniriza nnyo nate. Mpozi kati we nabeerayoko ng'omwami oli anzijanjaba nga mpa ku ddagala ery'okunywadde n'eddala lyakunaaba. Kati ekiseera kyatuuka omwami n'agamba banaye togenda kutereera nga tetumaze kgenda kugyawo ki bintu biri waka nti kubanga kati jjukira ennaku 2 ogenda n'otera nogaa nti wabula nkubuulire nteredde kati ne bwe ŋŋenda naye ate olwoba osimbula bw'oti ogende olwadde nga bukuddamu. Kyekiri kye nagamba nti ebintu biri waka maama wammwe ebintu alinganga nti abiragira bulagizi nebikola ki nebijja. Nagamba nti kye mulina okukola mulina okunoonya ssente netugenda netugjawo ki netugjawo ebintu. Kati ffe twagezaako okunoonya ssente netufunako ko ku ssente. Ko mwami wange n'agenda n'amwegayira namugamba maama kwatayo ssente zonna z'okutte bw'obanga ddala okakasa nga naawe oyagala ebintu biveewo kwatayo ssente z'okutte ozireete tuleete omwami aggyewo ebintu. Maama yagamba ye talina wadde nusu 10. Era mwami wange n'akomawo n'aŋŋamba nti maama agambye bwati nabwati ti ye talina ssente. Ekyaddako bba wange yawulira obusungu nga bubula okumutta kubanga nange eri ow'omwami eri gye yali azijanjabira nali nvuddeyo nga nzizeeyo eri ewali ewaka ewaffe we twazimba. Tugende mpola njagala olunaku luno maama lwafuna ssente amala atagambye nti tagenda kweta ssente. Wamala nnaku mmeka ng'okyali mu ssabo eryo? Eri nali mmazeeyo wiiki. Wamalayo wiiki? Nga mulikyalinda kasente? Kati omwami we yajja maama n'amugamba nti ye talina ssente. Kati ye kwe kujja eri n'agamba omwami oli n'amugamba omanyi katugende tutunde ku buntu bwe tulina tukuŋŋaanye ssente tukole ki tujje. Kati waliwo akabanja twali twakagula eyo waggulu n'agamba naye omanyi nti tugende tutunde akabanja kali tukole ki tugende omwami ajjewo ebintu osanga onaatereera. Kati nze ne mugamba yali afunye n'abantu batandise okugenda okukalambula. Kati ne mugamba naye okutunda akantu ako ettaka kati lya bbeeyi bayinza okutuwamu obusente nga tebugasa. Ne mugamba tusooke twambukeyo. Nagenda okutuukayo nga mubutuufu ettaka ddungi namugamba nkubuulire kye tuba tetukola tetutunda ttaka. Bwe kuba kufa nze kanzikirize nfe. Obo naafuna omukazi omulala anaabeera mu bintu ebyo. Ng'obiwaddeyo gyesa ebintu byotyo ng'ofeeyo omukazi omulala gye atwale? Yes. Ne mugamba ekyamazima tubonyeebonye nnyo okulaba nga tutuuka wano we tutuuse. Kati ate tukwate ebintu tuddemu tubitunde
ate oluusi siwonye nga nfudde n'omukazi omulala gw'onaawasa ate era muddeyo kuzira omuboneebone ne mugamba totunda tubireke bwe mba wakuwona ndiwona bwe ndiba siwonye bwe ndiba nfudde oli wasa omukazi omulala muleme kudda mu mbeera yakubonaabona kubanga obeddewo nnyo gyendi sigamba nti oyina mwana mulala bweru oyimiriddewo nange ate bwe tutandika okutunda ebintu kimanye nti gwe ojja kusigalawo ng'oli mulamu nze nga nfudde ate era kijja kwetaagisa okumuvinga on ne mugamba nedda tetutunda ttaka ettaka lya bbeeyi bakuguza akantu okuva wano nawali nga kali mu bukadde na bukadde kati ate gwe olabe akatundu kano ng'osobola okubeeramu emmere gyoyinza oluusi okuliisa abantu b'oba ofunye tomanya mukama ayinza okusasira oluusi oliwasa omukazi nanyoko n'atamuloga ye n'azaala abaana oli baliisa kinemugamba tukiveeko ekyo eky'ettaka era tetwatunda agamba nti tugende tusale ku kibira nti tutundeko paati tusobole okufuna ssente tugende owooli omwami akole kyejjajjewo ebintu kati awo nazaala wange we yagambira n'agamba okuleka nga mufunye omuntu omulala naye oyo omusajja omufere era we munaamuleeta sijja kubeerawo ewaka nja kusiba ennyumba yange ntambule nkole ki ntambule ŋŋende anti kati ye ffe ku lwaffe era naye ku lulwe yali amulaba nti omusajja muki mutuufu kubanga ku byonna byonna bye yayogera byonna bituufu kuba yatuuka n'omugamba nti bw'oba weewaka nankubuulira abaana b'abantu bewakatta ku kyalo vaneko ekyo nzijukira wali wagambidde nga mubuuza abaana babaawe baliwa ng'omukyala ndamu n'agamba abaana baafa naddamu namubuuza abaana baafaaki n'asirika naddamu namubuuza omulundi omulala namubuuza abaana abo baafaaki ekitegeeza ekyatta abaana abo okolaki okirinamu omukono n'asirika kati awo naddamu namugamba nti oyagala nkubuulira abaana b'abantu bewakatta ku kyalo kati omukazi ye n'akitegeera nti omusajja muki mutuufu kati era newe twali tuvaayo nga tujja mu kkubo omukazi yajja ayogera bulungi ng'agamba ono omusajja mu basawo sikola ki simulabanga olaba olwongazze mu buntu kubanga ne baganda be bennyini babakubira amasimu ekyalo kyona kyona nakyafuna ensasagge nga bagamba nti abaana bamusse bazudde ekituufu nti yakola ki ye yaloga mukamwana we nti abaana ne bamukola ki ne bamukuba ne bamutta era twagenda okuva gye twali tulaze okukomawo ku kyalo twasanga ne baganda be bamaama abato nga batuuse bamanyi muganda waabwe muki mufu era twabasangawo kati we twali twajja bakuba amasimu nga babuuza oli mulamu batugambye bakusse nga bagamba nze nkyali mulamu era ndi mu kkubo tukomawo kati we twali tujja nga tukomawo waka n'agamba temubaako kigambo na kimu kyemukola ki kyemwogera nze ŋŋenda kunoonya ssente bajjewo ebintu ebiri ewaka ne mukamwana mujjanjabise era we twatuuka ewaka bamaama twabasangawo baganda be olwo olunaku ekitegeeza wali wavaayo ow'omusawo wali ovuddeyo ng'onagenda okugenda okunoonya ssente kati ebyo byaliwo nkwolwo lwe batulira maama nti yeyandoga twakomawo ffenna anti obadde onzizzaayo emabega kati bamaama we twabasangawo n'agamba temwogera kigambo na kimu nti ye tumuleka ayogere muleme muswaza era naffe kye twakola ki tetulina kigambo na kimu gwadde abaana be tebalina kigambo na kimu kyebakola ki kyebayogera naye nga bwe twali tujja oli waliwo omulamu wange omulala ye yamulumirizanga n'amugamba maama ebintu obimanyi leka kugamba nti nno ebintu tobimanyi ebintu obimanyi n'agamba nti simanya ngeri baŋŋambye mbwe eddagala oli omusajja lyeyaleeta ery'okwekugira ewaka nti lyeryafuka ko muwala we namugamba maama si bwe bakugambye eddagala olimanyi olikola na bulungi nnyo otula nawali walisimba mu ddiiro n'ofuuwa emmindifu omusajja abadde ayogera bukimu nga tukitegeera totubuzaabuza noonya ssente ojjanjaba omukazi w'abandi kati tuddayo eri ku kibira
kati awo nga tukyali awo ewaka ne baganayo ne bamubuuza obulwadde ekirungi buzuuse kati baganda be balina ekibanja ne bamugamba baaba tutunde ekibanja kyaffe tujjanjabise omwana omukazi omwana w'abandi ko ye n'abaddamu n'abagamba ate tutunda kibanja nze ngenda kufuna ssente kati n'agenda n'oyo mutabani we oyo gwagamba gwe yali yatta amaka n'amugamba ne bagenda bonna n'asayininga ssente n'azijjayo bwe yazijjaayo n'amala neyeefuula kati ate n'ekirala kyenkulekeddeyo nga tukyali owooli omwami yamugamba ogamba otya mukazi gwe nti weegaana obulogo nti toli mulogo nga ono mutabani wo wabadde omukubisizza laddu era laddu eyo lwakuba yasangawo akabizzi ewaka akabizzi ke yakuba teraddu yali yaddi anti kati yayagala ate ono mutabani we kubanga jjukira gye bagenda eri owoli omusajja eyatukubira ssimu bagenda abantu basatu kwaliko mutabani we nga kuliko mukamwana we ne maama ne bamugamba nti gwe bbaawo olwaleero bw'afa tewali muntu mulala amusse nazaalawo yagenda okutta muki mutabani we kati mutabani we najja nga atabuse kati ndowooza ono mukutya nti omwana ono ayinza okunnumba nanzita kwe kwagala atambule amukubise laddu amutte kati ebyo naffe twabimanyirawo oli omusajja kati omusajja n'amugamba nti okumanya mukazi gw'oli mulogo mutabani wo tewamusindikira laddu emukuba emutte nti olw'okuba agenda kutandika kulalaase mu kyalo nti waggwa agenda okumutta kati awo oyo mulamu wange n'agamba muzeeyi kituufu wamma laddu ye yakuba akabizzi kange n'ekatta kubanga akabizzi yakajjayo eri mu nkuba ng'etonnya n'akaleeta wano oba ku kabalaza oba mu nnyumba kati laddu bwe yakuba kabizzi kati oli ye n'adduka ng'amanyi oba yina ekintu kyekubye kati yagenda okuddamu okufuluma esanga laddu ekubye ki akabizzi nga kafudde kati awo omusajja we yamugambira n'amugamba mutabani we wali tomuweereza laddu emutte kati awo we yamala n'atandika okukkiriza kakati eyo nga tuvaayo nga tudda ku geno ku byokutunda ekibira nga mugamba ebintu bireke tokola ki tubitunda ne mugamba tuyise mu bingi nga tukuŋŋaanya ssente okulaba nga tugula ebintu ebyo buli muntu yerekereza kyalina kati ku ssaawa zino bwe tubitunda era ogenda kuddamu okole ki tuddemu olusi tuboneebonera nga gye twava ne mugamba nedda ne mugamba kisookera ddala singa mukadde abadde akkiriza n'aleetayo ssente naffe ne tukola ki ne tukwata ssente ze tulinawo awo twandibadde tukola ki naye kati owulira mukadde akugamba nti ye bwe tuba tuleeta oli omusajja amuyita namufere teyajja kusiba ennyumba atambule agende kiba kitegeeza ye ayina ababe bayagala okuleeta aba n'amulekerawo ebintu bye byakola ki ebimu byayagala nate nga bwe tuba tuleese oli omwami buli kimu ye akola ki akijjawo n'akitwala gwe byogwomanyi simayanga bino byogamba mbu simayanga oba bino simanya ono olubale kiye byonna benaakola ki abikukumba n'abitwala n'abyokyawo ng'olaba kati yono mukadde kyatayagala oba okiraba era yawunzika aganye naffe nga ssente ate nga naffe tetuzirina oli omwami ze yakola ki ze yasaba kati kusalawo neŋŋamba bannaaye nina pulogulaamu gyendabako ndabe nga nange oba nnyambibwa okay so kati okuva bino byaliwo ddi enteeseganya eno yaliwo ddi byabaddewo mu mwezi gw'ekkumi n'ogw'ekkumi n'ogumu omwaka guwedde kaakati bw'ovaayo mweddamuko okuwuliziganyako naye mulabe we nali nga sinaba kuvaayo mwami wange obusungu bwamukwata nakwata ekkubo n'agenda n'alumba maama we nakuba enduulu abo abantu ne bakuŋŋaana ku kyalo
ng'ayagala maama atuke okukwata ssente wakiri naffe tuwongereko ssente bagende banzijanjabe. Kati abantu bwe bakuŋŋana ne chairman yennyini najja. Kati chairman n'amugamba mama wo bw'aba aganye okuleeta ssente gwe noonya ssente okole ki mujjewo ebintu. Nagamba nti kati ffe twandinoonyeza olwoba oliawo ssente naye agamba omusajja oli tamwagala. Kati awo weebityo we byalemererwa kuba bange ye yamulumba enfunda eziwera n'atuuka n'okumugamba nze boddamu okudda wano ngenda kugenda nkuwabire ku poliisi bakukwate nti oyagala kuntemula. Ngani agamba maama era okuva olwo bba wange taddangamu kulinnya ki wakaawe oba okiraba ate era n'obulwadde tebuwonanga. Kati saawa zino ntambulira ku mpiso peyini buli lwekomawo nga y'amaanyi nga ngenda nfuna peyinikire ey'empiso. Peyini nekomawo ng'ekomawo mu lubuto era ejja mu lubuto n'oguntu ne guzimba ate era gubeeramu era nga gukaaba. Kati kino ekikere ky'owulira bwe kiba kikaaba kitwala dakika nga mmekaawo ng'okiwulira? Era kikaaba nga woowulira ekyo ekikere. Kati ekyo ekikere eky'obulowoozi obunene nga wokiwulira ne kikaaba ne kisirika ne kiddamu ne kikaaba ne kisirika oba kitegera weekityo we kiba kitandise okukaaba weekityo we kikaaba ekimala we kisirika wekiddamu neera we kikaaba. Olumu ne wemba ng'oba ngenda mu kyalo olumu kikaabira ne mu takisi naye munaye nga naawe obeera tolina kyakukola ng'ogamba nti oba oluusi oba abantu nga bagamba oba nyina nsa ekikere mu nsawo simanyi naye nga kyebyo ebizibu byempitamu. Enewe nandigambye nti wakiri kyandibadde kikaaba singa mba sirina peyini naye yo peyini emazeeko emirembe naye ate nga ate ne maama yennyininyini yewera agamba tetulizaala mwana kuba bange mmaze naye tugenda kweza myaka 10 tetulina mwana wadde nomumpozi mwezi gwe Desemba awo mu 14 nali kale nafunako ko olubuto nene luvaamu nga 14 Desemba. Umaze ebbanga ng'olunoonya tolufuna we luze neruvaamu. So kati bwe mwava sayidi eri maama aganye sente azifunye azikozeseza ebirala mwagezaako okutwalingako abantu awalala oba mwesize oyo gwe mulina? Twagezaako ko ne tugendako ewa eno Ezirobwe. Kati omukyala na bawange maama ekintu kye yali yamuteekako omukyala oyo n'akimuggyako. Anti yali yamuwonga kubanga ekintu kye yamuggyako kyatugambanga mbu kati ffe nte yaffe mugitugyeko mugenda tuwaaki feno nte yaffe kwe tubadde nga tunywa ekitegeera nti kati ffe nte yaffe ffe twagala nte yaffe. Era omukyala oyo yayisibwa bubi nnyo nga bange bamaze omuggyako obwobuntu. Bano abalamu baabalala okuva maama yalemererwa tebaddangamu nabo kuba nti ate batuuza maama okugamba nti owange tunoonye ssente tukole kino kiveewo? Abo balamu bange bo ye maama waabwe bamukyayira ddala kubanga waliwo embiranye yali y'amaanyi mu kugenda eri maama gye yakubira endulu alyoka agamba nti banzita bagenda kunzita. Maama kennyininyini yagamba oyo omulamu wange ali olubuto n'amugamba nti gwe simanyanga njagala ogende ozaale tulabe oba bonaaweeka oba bonaabuusa. Yamugamba bw'atyo bwe yakyogera ng'alinga ng'oba akudaala nti n'olwo olubuto tojja dduzaala kubanga nti omuwala oyo we yali yakava ebweru yafuna olubuto. Kati ate jjukira maama yali ayagala muwala we oyo amuzimbira ennyumba. Kati ate nga namuwala gyali gye yafumbirwa nga nabo tebali bulungi. Nagamba kansooke tuzimbe ffene ewaffe nti we tunaaba tumaliriza tujja kwetereeza ne maama tugende tumuzimbire. Nti omuwala bwe yajja eno okulaba maama we ndowooza n'amugamba maama ndi lubuto. Kati oba mu kumusimbulira eddagala oba mwe yamuteera eddagala eryatta omwana we kati nabo bagenda okutambula ne bakizuula maama waabwe yeyatta ki? Yeyatta omwana w'oyo mulamu wange.
kati ate ng'ovuddeko era baali bavaayo eyo nga bajja n'agamba oli mulamu wange omulala oli yali amulumiriza ennyo ti mama ebintu obimanyi gwe wabikola n'amugamba gwoneerezeeko nnyo naye ekintu kye nnateeka ku Richard nsobola okimuggyako n'enkyambaza ggwe era ne wetuwali eri munda mu nnyumba y'oli omwami gye bagambira maama nti ye yankola ekikyamu era mulamu wange yaddamu n'akimugamba namugamba maama twabadde tujja mu kkubo okumanya maama gwe wakola mukyala waffe ebintu twabadde tujja mu kkubo wagambye nti nkulemeddeko nnyo naye ekintu kyewakola Richard osobola okimuggyako n'okyambaza nze baaba Richard ne mukyala we kiki kye wabakola ekyo kyotasobola kubajjako kyetwagala okole ki obajjeko nange byebyo era mulamu wange oyo naye gyali naye era bannaye naye era ali mu bizibu. Okay, emboozi kansibe mugiwulidde bulungi nga tumaliriza ate ono gwe batta amaka ye kiri kitya kati ate ye gwe batta amaka olw'ensonga nti ye tali bulungi kubanga ajjukira nti mukazi we bw'azaala mama we buli kimu yakola ki yakimuwa oba kangamye nti mama we yayimirirawo kati oyo ye yaddayo ewa nnyina kati abo bo baddamu bakwatagana naye bano abasatu bba wange ne bali balamu bange ababiri abakyala bo tebakwataganirako ddala era bo balayira bagamba tebasobola kuddamu kulinnya wakaawo. So kati ffe wetugamba nti kugenda tulume maama ye anatuwa chance aliwo mukadde singa kulabako oba nalaba ne ku mwami wo tayinza tugoba ekyo kyo simanyi bulungi naye nze mbadde nsaba bandituwadde ku mukisa ogwo at least osanga bw'anaalaba kamera oba anaatya oba anaakola atya simanyi naye nga mbadde nsaba kubanga ne chairman yennyini n'abantu bonna bannakukyalo babimanyi oba okiraba kati simanyi kale emboozi nsuubira mugiwuliza bulungi era ne mukitegera bulungi abatandika naffe ku kitundu ekyasookera ddala mumutegedde omukyalo ono kati ekiriwo kyakugenda twogereko ne maama tulabe bw'aba ayingizaamu ffe oba abantu abalala ddala maama ono anakkiriza okuba nga awaayo sente omukyalo ono ajjanjabibwe oba anakkiriza omusawo oli okugjawo ebigambibwa nti biri mu ddiiro yabisimba ku ddiiro ne mulujja ne mmanju nti ebintu byeyakola byasimba yabisimba wonna anakkiriza omusawo bano bogwe bawulira gwe beesiga okujja abijjewo oba nedda gwowuli yoga kuzaala mwana yes kubanga bange talina mwana ate n'ebintu byaffe byetukoze jjukira waliwo we yakolera statement n'agamba nti Richard singa aba afudde nga talesse mwana ebyo ebintu bibeera bimuddira kubanga nze sisobola kubeera mu maka nga sirinaamu mwana okitegedde kati ate n'awalala n'agamba nti singa omukazi aba afudde nga talesse mwana oyo ne Richard abeera mwangu wa kujjawo ebintu n'abyeddi. Mama wa ggwanga ki? Infact simanyi ggwanga lye oba Murundi oba Munyarwanda oba kyebalena kugamba nonsonyiwa like munsonyiwa esaagala nnyo okugendamu ebyo byamawanga naye abalundi bwe bityo kankomaawo ntera nnyo okukola stories nga bamaama bagamba wanga begatyo bakola ebintu ebifaanaganako bwe bityo naye nze sirina muntu gwe nsalira musango ne maama sigera gumusalira mu kaseera kano tomanya bwe tunamutuukako oba oli awo naye ng'ayinayo by'ataabagamba oba otegeera so katulinde tugende ekintu kyobutaana mwana kiruma ejanga omukyala kimanyi bulungi so buli mukyala ndowooza yandifunye omukisa ogwo kubanga ate afuna ku mwana ate ofukamira munnange tofukamira olwakadde ke mumpadde ebituufu musimya nnyo nsimidde ddala mwebale nnyo mwebabire ddala tetunakiggusa tetulinde tumale okukiggusa then ndowooza naffe tujja kuba basanyufu
kale nuwa ku kamera nze Nassali mutulindirire mu kitundu kyaffe kiddako nga tutambudde okugenda ekyotera okunoonya maama onayogerwako era tusuubira okuba nga tuba ne ku mwami w'omukyalo ono oba oli awo tunatuka kunzikiriziganya buli muntu afune okweweera mu mutima era buli muntu afune kye yeetaaga. Kyakumya mpera kumembere bulungi mutine mu kitundu ekiddako temufaako balaba. Munna bizinesi tumbula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna obukadde wa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola duulanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubire ku nooti 755 57 44 18. Wonders Just okuyamba guba mutima.